kale nakuzibwa maka makatuliki masomi tata wange yali musajja akera ku church bino na saa 10 kitondo nga atuse mu church naye ngaja kuwereza naye yali muyimbi naye nga akulembera emise ya bulina kungasoma ayimba kati nakula nkiraba ne mama wange nakula nkiraba kogane kuzibwa mu church so bwe natuka ne mvubukamu atendoza okwimba kuli mu family cause ku point emu fena tubadeko abayimbi bwange okubanga ndi muto bubadde bu revolving nnyo around home and church ebintu ebirala byenkola kati nga kugenda kusanyukamu n'emikwano gyange nga tugenzeko ku beach oba ewantu ewalala ninga obulamu bwange obusinga bu revolving around church and home wemba siri waka mbeera ku church era ne waka baba banoonya bagamba mukubeeko ku church oba mugendeko ku church Bible egamba mu Ecclesiastes buli kintu kirina ekiseera kyakyo. So wembeera wano ku church mbeera mukola ki kutendereza. Naye era bwengenda n'enzinamwe kintu kye njagala okola. Ate n'ekirala Bible egamba nti abaana abavubuka abato era mu kitabo ekyo kyeggambye. Mweyagalire mu buvubuka bwammwe bannange ndi muto. Fadde zisigenda kaddiwa. Nino kuweleza Katonda naye nino kola ki okweyagala n'obulamu bwange wabula Bible yayongerako negamba nti naye mubeere begendereza kati awe wali balance kati bw'okola keki kiri eri kye tuyita ekyensi okusingako kino ekya kyaki awo oba okigudde nze abantu bwe bansanga nendaba nti bamanyi bantegedde most of them shout Uwitware and then I say hey, I'm happy to see you and then I'm like ngangamboba namulaba wa sometimes na wabera wecho then no mutunuri ya no smiling you don't ignore them of course these are people who watch you and then ogena uli anga kugambia we love your work ngangamba thank you anga can I have your number